Mu kuziika yali amyuka ssaabaduumizi wa Poliisi Lt General Okech, abamu ku bakulembeze okuva mu bitundu bya Acholi beemulugunya ku nfa y'omuntu waabwe era ne basaba babeerewo okunoonyereza. Poliisi yavaayo n'etegeeza ng'omugenzi Okech bwe yafa okwetukutako omusaayi mu kugulu oluvannyuma lw'okugwa okuva katebe. Kati poliisi egamba kikyama batandise okuvaayo okuddamu okwemulugunya ku nfa ya Okech era n'annyonnyola lwaki ssaabaduumizi Martins Okoth Ochola yalagidde okwongera okunoonyereza ku nfa y'omugenzi. Bwe twagenda mu kuziika, abakulembeze okuva mu bitundu ebya Acholi baavaayo naddala ba members of parliament, abakulembeze mu bitundu n'abakungu okuva mu Acholi baavaayo ne balaga nti ekitole kino eky'omusaayi kyatandika kitya okwetondawo mu mubiri ate ne kiryoka kitambula mpaka mu mutima kimale kitwala obulamu bwa muganda waabwe. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga atutegeezezza nga bwe yeewuunya abazeemu okubibungeesa nti omugenzi yandibanga yafa butwa so nga abakugu mukaaga baamwekebejja mu maaso ga bafamire ye. Bino Enanga byogeredde mu lukuŋŋaana lwa poliisi olwa bannamawulire Naggulu. Ekifaananyi kino si kirungi. Jjukira nti famire y'omugenzi baakakomawo okuva mu kuziika, ebiwundu bye balina eby'okufiirwa omuntu waabwe tebinnaba kuwona, ate wano olaba eggulire erivaayo nti baamuwa butwa, ekifaananyi ekitali kirungi. Kyo ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango kitegeezezza ng'obukwakkulizo obwateekebwawo abeeyita ab'oluganda lw'omugenzi Francis Ruhamya Nkaka bwe bukyalemesezza eky'okuteeka mu nkola ekiragiro kya kkooti eky'okumuziikuulayo. Ruhamya Nkaka y'omu ku battibwa bakijambiya e Lwengo, amabugo ge ne gaweebwa abantu abakyama okutuusa ab'enganda ze okuva ekisolo lwe bajja okusaba okutwala omuntu abo okuziikibwa okwabwobwe, wabula nga n'okutuusa kati poliisi ekyeremye okutuusa nga bakebeddwa endagabutonde. Ne bagamba omupoliisi nnyina w'omugenzi alina okuleetebwa mu mmotoka kapyata okuva kisolo bamuleete mpaka e Lwengo. Tugamba fayini. Naye ate ne bateekako obukwakkulizo nti DNA erina okukolebwa mu ofiisi ya RDC ate emisana ate nga waliwo abamawulire bebeereetedde awo ne twekengeramuko. Poliisi era ekiikidde RDC w'e Lwengo Haman Ssentongo ensingo ng'emulumiriza okwekiika mirimu gyayo. Twalabiddemu ddala mu butuufu nti mulimu obukuusa n'obunanfuusi, kubanga enkola yaffe ku disitulikiti tugikola nga ttiimu erimu abantu bangi, resident state attorney, abalamuzi, abapoliisi, abakulembeze ba bulijjo nga kwotadde ne RDC. Naye kaakati bw'ovaayo gwe n'otalambuka abantu bo bulungi bye balina okukola n'otakolagana bulungi na poliisi, gwe n'oyagala osikuwalinge weka. Poliisi ya Uganda njagala ekola emirimu gyayo, naye yandibadde erina officially and otherwise okumanya nti ofiisi eno gy'eri, ssente gye zaava, bw'oba oyagala endagabutonde siina kye mmanyi, bw'oba oyagala okutwala ssente ng'ekizibiti siina kye mmanyi. Bino bye mpulira mu ŋŋambo si enkola officially poliisi gy'erina okukolamu. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.